Beyond the newsroom, where untold story is revealed. Njagala okubeera nga mbeebazaako gyonna gye mutuusizaako engalo. Amawulire ga ssanyu eri nno Obuganda n'eri Abaganda mwenna okutwaliza awamu akosa mikwano gya Buganda n'abo abakkiririza mu nnono n'obuwangwa n'abo abakkiririza mu Bwakabaka. Ssanyu eri Obuganda, Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri mwanattu olunaku olwaleero. Ku nkya y'olwaleero batinze okwogera mu njogera ng'ey'ennaku zino egamba nti ekiro ekikesezza olwaleero agenze mu maaso n'okubeera nga agguka oba ng'atuuka ku butaka mu ggwanga lyattu Uganda. Empologoma mweri eramula era saagala genda mu maaso nakubeera nga nkulwisaawo wabula okugamba bugambi vidiyo soko giwere ka like etambulire eddala etuuke ku oyo eyandyagadde ogenda mu maaso n'okubeera nga akafuna oba nga agifuna ku nkya y'olwaleero kadde kano gwe wogendera mu maaso n'okubeera nga olabira vidiyo eno. Kabaka akomyewo era kankwe ku ebyo ebiriyo wabula vidiyo gimpere ka like. Kankwe Kabaka ng'atuuka. Tubalamusizza gyebale oliotya This is really I don't think ensonga nga bw'ozitunuulidde bwe zityo bwe ziri. Kaakati nno Omulangira Jjunju agenze mu maaso n'okubeera ng'avaayo n'ayogera ku lwa famire y'abaana b'eŋŋoma n'ategeeza nti yeebaza nnyo Obuganda nno kw'oteeka n'abakungu ba Ssaabasajja wamu n'abasawo abakoze omulimu omunene mu kubeera nga bajjanjaba Ssaabasajja eyo nno mu ggwanga lya Namibia gy'amaze emyezi 3 mirambirira ng'awummuddeko naye ng'ali ku biragiro by'abasawo kw'oteeka mu mawanga ag'enjawulo nga Bufalansa, Germany n'amawanga amalala. Yeebazizza nnyo Abaganda obukakamu wabula n'avumirirwa ekikolwa ekyakolebwa abo abalumba gavumenti ya Namibia era ng'alaga nti abo bakozesa ekyayise okubeera bannakigwanyizi naye neagamba nti ng'Obuganda twetonda nnyo eri gavumenti ya Namibia. Kale nno wetwasobya baffe gusingidde ddala. Ebigambo by'Omulangira biibino. njogera olwaleero ku lw'Abaganda bange wamu ne famire ya Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri obwaffe obubaka bwakwebaza. Okusookera ddala twagala okwebaza Katonda omuyinza w'ebintu byonna olw'okugolola omukono gwe oguwonya ku Ssaabasajja n'amusobozesa okusuuka ekimala okudda mu Buganda olwaleero. Twongera okuwonga Ssaabasajja mu mikono gya Katonda ayongere okusuuka ng'ali wano mu Buganda. Tukimanyi nti abantu ba Buganda, Uganda n'ensi yonna babadde basabira Ssaabasajja era bamwagaliza obulamu obulungi. Tusiima nnyo essaala zino era nga bwe mulaba Katonda essaala yaziwulidde era azaanukudde. Twebaza ttiimu y'abasawo n'abakozi ababadde bajjanjaba n'okulabirira Ssaabasajja emyezi egiyise mu Germany, Switzerland ne Namibia. Tusaba Katonda abawe empeera era tubeebaza okuviira ddala ku ntobo y'emitima gyaffe. Eri gavumenti n'abantu b'e Namibia abakyaziza Ssaabasajja ebbanga ery'emyezi 3 egiyise, tubeebaza nnyo nnyini obugenyi n'obukuumi obumuweereddwa. Namibia nsi nnungi nnyo, ewummuza era erimu emikisa. Eno y'ensonga lwaki Ssaabasajja yasiima gy'aba agenda okufuna obujjanjabi n'okuwummulako.
Kyannaku nnyo nti abantu abatono abenoonyeza ebyabwe basaasaanya eŋŋambo wamu n'okukola ebintu ebivvoola n'ebivumaganya ensi ya Namibia. Abantu bano bamenya ennono yaffe ey'obuntu bulamu. Ffe ng'ab'omu nju twetondera gavumenti ya Namibia ku lw'effujjo abantu bano abatono lye baakola mu bugenderevu. Twebaza nnyo gavumenti ya Uganda naddala Minisitule y'ensonga z'ebweru olw'ebyo byekoze ng'ekolagana n'awamu ne gavumenti ya Namibia mu kiseera Ssaabasajja kyabadde mu Namibia. Twebaza Katikkiro, baminisita, abaami n'abaweereza ba gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka olw'okutambuza emirimu gy'Obwakabaka nga Ssaabasajja taliiwo. Mu ngeri ey'enjawulo twebaza abaweereza ababadde ne Ssaabasajja ebbanga lyonna ly'abadde ebweru w'eggwanga. Emirimu gyammwe tugisiimidde ddala. Ssaabasajja akomyewo mu Buganda naye akyali mu mikono gy'abasawo era akyetaaga obujjanjabi n'okuwummula okutuusa lw'anassuukira ddala. Ffe abafamire tujja kweyongera okuyambako n'okumukwatirako. Tusaba abantu ba Buganda babeere bagumiikiriza era bongere okussa Ssaabasajja ekitiibwa n'okumulekera eddembe lye ery'omuntu mu kiseera kino. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Kakati nno Katikkiro Charles Peter Mayiga Kamalabyonna avuddeyo n'agenda maaso n'okubeera nga yeebaza Abaganda ne Buganda era n'ayaniriza Ssaabasajja Kabaka n'ategeeza nti kakati wano we tugenda kwegenda maaso n'okubeera nga oba oliawo tuwaaba eri Ssaabasajja Kabaka tumwanjulire olutabaalo kuba Kabaka waatali Obuganda busigala butambuza emirimu gyabo. Ku lwa gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka ku lwange n'ab'omu maka gange ne ku lw'Obuganda bwonna nkulisaayo Ssaabasajja Kabaka ebweru gy'abadde Namibia gy'amaze emyezi 3 nga bwe tubadde tubategeeza emirundi egiwerako. Ssaabasajja yeetaaga okuba omulamu obulungi okusobola okutambuza emirimu gye era obulamu bwe bwe tusoosowaza y'ensonga lwaki bulijjo tutambulira ku biragiro by'abasawo. Era Namibia gy'abadde ebadde enteekateeka ey'abasawo eyalabibwa ng'ejja kumuyamba era nga bwe mwamulaba nga ayogera embeera egenda etereera era nga bwe yabasuubiza tyanatera okudda ku butaka olwaleero mutaka. Twebaza nnyo Katonda olw'ekyo era twongera okumusaba asuukire ddala asobole okulamula Obuganda nga mulamu bulungi. Njagala nnyo okwebaza abantu ba Buganda n'emikwano gyaffe abataweddeemu ssuubi ebbanga lino lyonna. Emirimu gy'Obwakabaka gibadde gitambula mu mbeera nga bwebadde naye nga tugenda mu maaso. Nga bwe nabagamba Kabaka baba taliiwo tulina okusigala nga tukola bwadda tuwoze olutabaalo. Era kati nga bwakomyeyo mu nsi ye tujja kubanga tuli mu kuwoza lutabaalo naye era ng'omulangira bw'ayogedde okujjanjaba kukyagenda mu maaso. Kale Abaganda bwe munaaba abagumiikiriza ne mugoberera ennono mujja kubanga temunakuwala bwe muba mwagadde okumulabako ne mutamulabako. Naye gye tukoma obutamutikka mirimu mingi gyakoma okubeera omulamu obulungi ate olwo alyoka atukulembere tudde ku lugendo lwaffe olutuzza ku ntikko. Nange negata kumulangira okwebaza abaweereza ba Ssaabasajja Kabaka be yatambula nabo. Babadde ku mulimo muzibu era babadde mu kusoomoozebwa naye tubeebaza olw'okukuuma obwesigwa era tubasaba bongere okukuuma obwesigwa. Tujja kwongera okwogera
eri Obuganda okubunnyonnyola embeera yonna, naye Ssaabasajja Kabaka akomyewo. Ndowooza nti ffenna tugenda kuba basanyufu. Nja kwogerako eri ab'amawulire enkya ssaawa 5:30 mu Bulange okwongera okuttaanya ensonga zino zonna. Mwebale nnyo, mwebalire. Njagala okubeebaza n'obagamba nti kyemukola kya muwendo mungi mmwe abagenda mu maaso n'okubeera nga mungoberera Beyond the Newsroom gwe mukutu where untold stories revealed. Nkugamba ekigambo kimu kyokka nti eyasubscribing edda kyokola kya muwendo mungi gw'atannaba subscribing anyiga akadaawo akanyigawo ku subscription, then bw'omaliriza onyiga akade ojje mu personalize oteekemu all ofune notification ku buli mboozi gye tuteekayo. Ebisingako ku ebyo tujja genda maaso n'okubeera nga tubireeta mawulire gaffe agaddako. Nze muzzukulu wa Lwomwa Deni akumaata kumira mpeera, mubeere bulungi baana ba taata. Ayi baffe tusanyusa okulaba kulika era tusaba omutonza ggulu akutukuumire era agende maaso n'okubeera nga akusuusa bulungi ate otambuze ebirimu gy'Obwakabaka butereevu nnyo nnyini ddala. Wetwasobya wetwagenderamuko okuva ku nnono, ayi baffe twetonda nga tuvunnama mu maaso go ne tugamba nti gutusingidde ddala. Wangala Ssaabasajja Kabaka maaso moji Kyukyulu Lukoba ssentebe wa Baffe Ssaabataka Landlord Wangala Maama Nnaabagereka agerekere Obuganda. Beyond the Newsroom, where untold story is revealed.